living what? That yeah. Oluvannyuma lwa ssettendekero wa Makerere okuggala olunaku olwaleero, okumala akaseera akatategeerekese, abayizi batandise okusiba n'okumyumyula engugu zaabwe okudda eka baabulire yunivasite eno wakati mu kusika omuguwa. We decided to come, all of us, at Freedom Square. The campaign of people I went with at Parliament. We are looking at ways forward. I'm told the declaration has been made for Makerere to be closed temporary. Tichirwa chaba na banovada waka ngatulia amureva tatumuri densonga ntofo abana wafe batambureva gende esawa zino abana babona abona ne mikugu million and millions tumazo zisasura aulofanyuma tibatu kambie ne tumazo kusasura ne bata niko kwedi marati basa urakwezo ne basasura basomesa. Yo polisi gedumira Grace Tuyaguma nawe omudumizi wa polisi mu Kampala ne Miriano etegeezezza nga polisi bwegenda okusigala mu kifo kino ng'ekikuma butiribiri okwewala abo ababadde beetegese okwokya ebintu by'abayizi era neyasuubiza okuleeta bbaasi okutikka abayizi bonna batwale paaka ez'enjawulo basobole okudda ewaabwe. Bbaasi zijja wano kutwala abantu kubatwala ku bus park. Kuva ku bus park kugenda gy'ozaalibwa bakuwa transport. Ogwanga kubagamba nti mubere mu mirembe ebintu byonna mbikore mu mirembe kubanga okusoma kwe kuba tekuganya tebasoma tebasomesa. Are you voting for the strike? Abasomesa b'e Makerere beekalakaasa gye buvuddeko ne bazira okusomesa nga baagala okwongezebwa omusaala gwabwe era wadde gavumenti eyagadde nnyo badde mu kibiina naye baglemereddwa nga kino kye kiwaliriza olukiiko olufuzi olwa yunivasite eno okuggalawo ssettendekero ono. Crying Best TV, Cheyune Nwane, Katagwa, Georgia.